Alternative Dig Talk. Real issues, real talk. Get up pretty early to go do something. We are the Alternative Dig Talk. With our mobile studios, we are redefining TV presentation. Just as technology is setting the pace, we are blending our approach with fresh, perspectively designed breakfast show, The Mighty Drive, informative and entertainment show, exclusive and live interviews. Well, President Museveni, what did you use in Namulaba Pima Kaunga Kilo Bili? That's what a career. Nini Wavalia Kilo Tan. We are Nemo Kulisa, Iguanga Nebody Moon de Kera. Jagara Kuevaza, the Alternative Digitalk. Etuwade kano ka Mighty Drive era n'abatuuliriza bonna abali ku mikutu njagala basaba mugendo maaso n'okuuliriza. All given to you just a click away on your phone, tablet, laptop and smart TVs as we are streaming live on our social media platforms, on the road and on the go. We are the Alternative Dig Talk. Omusajja bulijjo muwa ssente mu kibanja mpola ng'ensonda poloti ennungi naye ng'enza okutuuka nga woofiisi bulijjo w'enteeka ssente baavaawo nadda essimu tebazikwata kyokka nga n'ebyentambula bya kaweerege biseera bya kovidi yenga ndabye gwe baakubye naye lwaki weesiga abafere lwaki tewanneebuuzaako ne nkulagirya ba praise nze be bannyama nze njoke. Praise the Property Consultants Uganda Limited. Bagula, no kutunde taka. Kosana mayomba, bapo unte taka. Nebakuanguiza, okufune chapa. Bazimba mayomba, kosano kuba plan, ne architecture design. Balina plot teke teke wona. Uoje taze, ate kubyapa, edia private Milo land. Nebibanja, kutaka liya kabaka. Edaba kilise chibanja mpola. Basange wandegea, mukatale ka KCCA. Thaudani wing, leve yoku satu. Lomu chikumi abini mumu nana. Obaku simu, 0 musambu 0 mukaga. Chikumi anamu musambu, 00 mukaga, ne 0783 82 mwem 918. Hey Ugandans, I'm Lieutenant Colonel Dewa Kiki, the Deputy Defense Spokesperson, and actually the Deputy Spokesperson for the Uganda People's Defense Forces. I was hosted on Alternative Dig Talk. I encourage all Ugandans that this is the way to go. Always watch, participate, give your views and ask questions on Alternative Dig Talk. Dig Talk, the way to go. Hello beautiful people, you're welcome to the Snap Talk with your girl Teddy Tenjo. Every Saturday right from 6 to 7, it is your responsibility. Omwana wo kubera mu nyumba nga teyasuze bweru mbo bamubanja rent. Kwe kula abalenzi abasajja abakulu nga butuufu tebabuulirirwa nga babulamu. Tewerabira nti tuli wano ku the Alternative Dig Talk. Mukwano gwange gwali topic kiki gye wandyagadde twogereko? Is it about family? You can take your time
look for a job, stabilize, men will come, men will always be there, you will get the men. Bonda goyagala musajja jina goyagala jamufuna. Abata ntedoku. Embaga ketuke. Bino bitu ya swenga na ojaba funa. Nenga oli asitudde tu yakedde ku macha baga anti asitudde tu. Nenga mbutu fu agament ya chali. Chali muto. Is it outside family? Is it society? Oh, could it be relationships? Just be commenting atupi kuna jandi agade togele kwa tujia kwa tujogela kwa nukuyo. The alternative dig talk ku share enganzi the snap talk. The alternative dig talk. Real issues, real talk. Olunaku lwa kutano enaku z'omwezi ziri 17 omwezi tuli mu gwa mwenda omwaka 12 mwabiri mugumu mbaniriza mwena mwena ate abatwekumidde ku mukaseera kano the voltage program gyoli mukulaba era nga amanya nze omumbejja luwedde Lilian mbaniriza n'olunaku olwaleero era nga nyongera okubategeeza tugenda kubanga twogera no ku nsonga enkulu ennyo ensonga y'ebyettaka ensonga enekutte wansi ne waggulu mu ggwanga Uganda abantu basengulwa enkya n'eggulo era nga kino kyongedde okwera alikiriza abantu ate babe abantu babulijjo ababira bagamba nti munange tugobaganyizibwa ku ttaka naye nga ate abatugobaganya be bakulu so ne batandika okugamba nti banaye tugenda fuka mongoze ate mu ggwanga lyaffe lyennyini gwe munabo gwe tulina olwaleero gwe tugenda okubanga tukubaganyako ebirowoozo so gwe alina ekibuuzo genda butelevu ku Facebook page yaffe eri The Alternative Uganda ate nawe obeera kitundu ku programu eno ayina ekibuuzo kiteke mu comment section ate ojja kubanga oddibwamu abakulu betulina mu studios nkutegeeza nti ku YouTube kwetuli nnyo The Alternative Uganda eri linnya litukozesa so genda subscribinga ku channel yaffe ku Instagram The Alternative Uganda ate nga ku Twitter tuli The Alternative Uga so gye emikutu gy'osobola okubeera ngaate otufunirako emikutu gye mugatta abantu kwetuli ku TVs eza bulijjo goyinza okuba ku terremoto ekiso deno deri naye ngaate eyo yonna tetuliyo tuli ku social media kwasobola okubeera ngaate otufuna nekutegeeza nti Praise Property Consultants Uganda eri gweyagala okubanga weegulira ennyumba ey'ekiroto kyo oba okuzimba enju ey'ekiroto kyo bekwate babeere ngaate naawe bakolako naawe weyagale ayagala okugula ettaka oyagala okuba ku nsonga za kyapa oyagala bakuguba kwebuuzako ng'ogenda kuzimba mukwano gwange ebeera ngaate obeeyunira basobola okubeera nga ate naawe bakukolako balina plots futi 5 ku buli 10 mu bitundu by'eggwanga ebyenjawulo munono mulimu Nansana mulimu Gayaza mulimu Kawuku mulimu Matuga Bujuko gwayagala okuvaako mu kibuga Kampala ezo ate by'ebitundu by'osobola okubanga ate weekwata osobola okubanga obatuukira ku offices zaabwe ziri Wandege ya Katale era nga room eri 10/28 ebanga osobola okubanga oyita ku namba zaabwe ez'essimu Airtel eri 0706 147 006 oba 0783821918 ze numbers abate kusobola okubeera nga obakubira n'obafuna Litters Jewelry eri gwayagala ebyokwewunda oyagala bukomo bw'oku mukono oyagala necklaces oyagala oyagala earrings byonna munanga ate birina so osobola okubanga omwekwata gwe alina omukolo oyina graduation oyina kabaga ogenda ku dating onoonya byakwewunda byabakyala munanga ate mwekwata birenga naawe akolako enamba y'essimu eri 0751963993 kansooka nnyanirize omu ku bagenyi benina mu studios yamaze dda okubanga atwegattako asooka abuuze ku batulaba then ate tutandike program mu bujjuvu mukulu tusandisa okulaba abagenda ku date oyagala byako oyagala earrings oyagala bukomo oyagala necklace wagenda amuza wagenda ku date okay abatula bwena tubalamusizaako mu ggwanga Uganda ne wewe ggwanga tulina bintu bingi mwe bali okumalako week leero lwakutaano olusemba mu week lunaku olwomusanvu katonda lwe yawumula lunaku olw'enkya era musabeeko nga muli ewammwe oli mu advent naba advent anti olunaku olwomusanvu mubala lwa mukaaga olwomusanvu lwa mukaaga ekyo sikimanyize manyi
Rom Sangu, Mugama Katunda, yes, Mugama Katunda Yawumula, whether the Trinox sins on Tonzi, Yadengori Makago, Soro Sandikirawa Sinza, Eda no Yimida no Mutendeza, no Mosava, Kati, Ateno Muevaza. Sibu kasera tumugenda kwa Musaba, Musabi, nende ukumwebaza, mwebaza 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 okutuka miaka jemuli mungu wa musu mwebaza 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 mwebaza. So, unako uro Musaba, unako uro encha bantu mwemule mko, musinzeko Katonda, mwemuli wakawa mwe. Na abanda wa mwenye familiza mwe. Bakunganileko wano. Nja kusasirako, awafinye vizibu, mwebaza Katonda wati omunaye wa gire msele msinga, na yao goli yao, utumwe kwa atenu tuja kubiwa nako. Ela na hawa wafinya masanyu, mchimanyi, mguanga ya fibotu watu kani, tulimu COVID. Bulikasera, wantuba wasa, wantuba anjula, wantuba banoba, wantuba noba, wantuba chala. So, sujiro goli yao, aga masanyu wabaka tuse. Nela biyari, ubiyari wera before COVID. Ono, before tuwalika tuchala nako lumusa tadi. Yes, Sunday. Runako zinaku weekend gatwazi wayo kulokola naye kati abantu bayina obudde bungi bwe bateeka ne mu bintu ebyamasanyu yadde nga sibbaala naye okusanyuka ng'ofunye omubeezi munnaaye kintu kyama oba okoze kubanye Katonda kyemanyi alisanyukira ofunye omubeezi era o Katonda bafuna mufune muzina ennaku kubanga tabeera expensive nnyo atabeera expensive nnyo kyensuubira nti oteka yo Katonda mpozi nga bazadde bagala muteke yo bingi naye mukanya kati buno obudde otwala kiwedde nga tosasudde nga towadde ngatemuze mugavu ye aliste muno omuzadde omugamba nja kuddangayo wakirise waliwo abatadda naga nja kudda n'atadda naye mwami kyagu tisanyise nyo kula kubanga ne bwe gwanga tubaniriza program ya Fingenganzi The Voltage Show for the Alternative Uganda. Mutule mukalire, suroboli ya mujamwe yokuiga, ata achawo kumanya, achawo kuno nyeleza no kumanya, no kutengira, wata sura kutengira. Chusanyo kidedala ate okulaba mwami chaguba, wiki neno ate yivade mwe bintu bingi, mwami Elias Lukwaga ate munange yeyongera kuba nti agwa mu bintu obwentu bwenyinza okukyogera mu lulimi olwangungu yeyongera kuba nga agwa mu bintu era nga yaddira omukyala Joyce Nabbosa Ssebugwawo mu bigere ono nate yaddamu ku mukulembeze w'ekibiina mu Buganda region era nga omwami Elias Lukwago ekifo ekyo kati ate gwe bakikwasa era mwalinnye yalayira wiikendi ng'etandika ekifo ekyo anabera ngate akitwalira ddala mu butongole wiki nene era still omukulembeze w'egwanga General Kaguta Museveni munanga ate yajaguza amazali wage agemyaka 77 era nga gano yagajaguza ngali ne mukyala we omukyala Janet Kataha Museveni munange n'abalala bangi n'abakuza amazali wakulina kulero muno omukulembeze w'egwanga kwali omukyala Nancy Linda Kalembe ono ne yali yasimbye okuvukanya kitufo ky'omukulembeze w'egwanga omukyala Aida nakuya naye yali yesimbyewo ko n'abalala bangi ate abasobola okuba nti bakuza amazaali bwagaabwe mu wiiki eno. So abyebimu ku bibaddewo era ebibaddewo mu wiiki eno. So gwewe nawe na munange nawe wakuzeza amazaali bwa mu wiiki eno munange yugayuga wamu n'omulabi waffe Nakinko Mwami Mutale Farouk naye yakuza amazaalibwa still ku lunaku lwe lumu n'omukulembeze w'eggwanga olwali lunaku lwakusatu oyo nno munnange abeerako ku buli program era nga Mwami Mutale Farouk tukutumidde nnyo. So kansoke ate nzireyoke wa Mukulu Kyagu atubuulire ku mawulire agabadde mu kitundu gy'abadde oba agabadde ffe gye tutasobodde kubeera nga ate tutuuka nga tetunaba kutandika ate kubaganya birowoozo ku mulamwa gw'olunaku olwaleero. Mwami Kyagu, mawulire kyagabadde eyo. Uvugane tutali yawezize emyaka gy'esitamanyi naye nga yakuzza birthday. Alhamdulillah munaye Farouk. Allah akutere mubaraka byonna by'okola ne bijoli. Ebintu ebisinga bikugondere mu myaka gy'otooseemu kati era weeyongera okuba nti okola. Mujoga. Mujoga. Omwami Elias Lukwago. Basajjamu Mujoga. Akiddamu ngo bamuwadde bwa Vice President wa FDC. Mujoga. Omusajja kati anoonya ekya president gwe muwe oba vice wali ye deputy anyway yamanyi
na yenga Lord Mayor mwadu wa Vice President MFDC wa chibina chibu wa chibina mjoga basajia mmojo na yenga aveka mwadu wa Vice President na mwadu ya dide na bosa sebo kwa mwadu ngele na yetu jambu nuna wakati mtula istula di ngele utansho kwe atansho kwe okeo nsubida akoye struggles koye kugamatika mpoko wa Vice President itandikirao utomanya kibina kinanzijani kintwala jensani okubera watu ofera wasani okubera watu famanyo aja kuja ajafuna kwa ambasada oba kumuwa yitwe kirala kubakati wo avunde kwa mmeya nada kwa mubasubula busubuzi no fetu ja kumuwa kwa ambasada tuchimanyi aja mwenga NRA yes tasubula kuchigana tugende mas President wangu mulungi yaweza emyaka emitono ejobuto ezafu mu musango era wenjogera wano waliwo ababadde bayomba this is no okuja kunga gwetomanyi president ti akuze muwalau bataba bawalabe ne mtabanyo bagamba katukwere president emyaka wejiti tumkuize birthday no nakule yazaliwa semu junganda ngagamba president amanyi nakule yazaliwa Nengamba, kati uli msajia wa kumbu ya wani kamukatako kemugera kemisele visinga hati mtamani unakule ya zari. Na ye visele visinga, na angi kenyini simanyi unakule na zari. Kwa mama ya anza alanga simanyi iti, unaisitegea. Kwa ele mama ya kugama chumanyi, mwana wangina kuzaru na kuwewe. Na hizo kwa mgamba zina kuzo mwezi zezo. Ochimanyi iti waliwa habana, abamanyi iti mama zari. Ngatata ya mgamba, tiba kuzaru na kuwewe, ne mama ina mgamba, neta, ba kuzaru na kuwewe. So, echo, Tetsuna chile mira kwera kwana semuju gwe bwangu walirake mama una kuzala na kulo na kuwazali bwangu chali mutongo tona bakutegera na mugana lela sima mawele ga chali muto aja kubyogera ko toma nyo bolya na yenze mutegera okwanga otuka emyaka 10 plus ngatona kutegera yubazi kuba awo mwami chaguba nkumulira ngatoli certain it really is it my birth is it my date of birth or not ndaje abana mu munira ngabali mbagamba nateka ko ngasoma kusomero ntinazali kwa 2002 ne na yate mama yako nakenda kupuza mama yangamati nazali kwa 1998 so nsubiro kiraba discrepancies zibira mu date of birth zibira only kumuzadde ya ino kumuzadde. Nengo, yu mkulembeze guanga ya kuziza mazali. Yes, agoto, obaya ya kuziza meka, chetakenda kuwakani lako, ngase mjibu wa wada wakana. Ya wezezini. Njoro napu ya zali wako, nuyatu gami, lorimu national ID ye, nuwe na kuzumezi. Ok, mwami chagu bakati, sokate tuanilize mwami mayanja katono nyo. Mwami mayanja tuaniliza. Soko simbe wakati, tuanilize mwami mayanja. Mwami mayanja tusani sokula basebo. Kubera ku voltage ate akaongeza kola lero ngalamsiza nyo manyawe ne basebo lwalero nzikiriza nsoso waze kuba nakibiina kya Forum for Democratic Change operation Recapture. Ubufu mnonjagalo okuyoza mkulu wange Salo Ngeriasi Lukwago Council, Celebrated Council Lord Mayor wechibuge chukulu Kampala Katenga mnashibina cha FBC Obo mmiuka obo mkulembeze wechibine chisingo kubecha amani mkwanga is not a mina chief nature It's not I'll come to that. I know you're desperate. I know you're desperate for my approval, no, but I'll come at all. Okay, fine. Yes. Fine. Choose the vote. Njagala okweyoza ayoza, banachibina bonna abakkiriza, tumukaseera kano, chetwetaaga, kukoma okufolds,
kukola reconciliation because echatu leta mchibina cha FDC tekwali kuruanina space opposition au la tuajia Uganda kujua liberation ndoza kati oluvali marevi baddewo tewali kubosa bosa ndi abagezako abasemererako kugegenya okuleta enchuka chuka bachali babulu because NUPF byenyokula abantu baleta enchuka chuka mtetwa celebrating ako achievement ezitaliwo mu office ya leader of opposition oluvanyuma lwenaku ekikumi. We only came around to announce the achievements of the office of the leader of opposition which twaita the compendium of alternative proposals from the opposition side of government chechiri kurikoti so bana aba celebrating enaku ekikumi nga nachemalira anyirira President Museveni kati olwokuba tachali bize nyo tachaina bimusumbuwa yazeyo ni mwaka ifu na haronda hina kuzo mwezi zeba mzalira nsanze mwana wa zina kuzeba sinza celebrating zeba mzalira kwa msagara mtuye nao awali zeba msebene mtu vya vya wandi kila zeba msebene itamanye nwa kuzeba mzalira umukongo ziwe kwa mwasamize oyogwe bogerera koko baito umukongozi so umukongozi we mandwa yewe umukongozi we mandwa yewe rikaguta Museveni atugambi mbwa fete tutera kumanya tata waizo tata agenda muleba tata tasobola kubulira nakuze bakuzalira koko batagenda muleba ensonga zo buzale zo omwana zikoma kumama ne President Museveni atuwa challenge tamanyirwe bamuzala Ne, ya liwo Uganda angefuna independence. Ate Uganda yafuna independence nga musajja mukuru ayawula. Kakati bw'okozesa simple logic. Simple logic. Bw'okwata emyaka gya Uganda giri emeka. Ata tetugenda mu nkaga. Gwe bale giri accurate gya Uganda kubanga date of birth ya Uganda yote ni kwa. Ata 59. Emyaka 59. Nga president nga Uganda weri. Scientifically President Museveni Uganda yagenda okuweza emyaka 5 mu omwenda kaine emyaka 2 mu 7 scientifically aina ya celebrating za mazali kwa miaka 5 omuntu yena ingira maje bategera deto bategera emyaka jolina no batoyogedde deto basi nimbi and President Museveni and President Museveni is a soldier President Museveni is a soldier so fa bakola na abasirikale this is the total number date of birth ya president hii you can add 15 ogomwenda 1944 it is okay chicho it is okay national ID. By the way your national ID bagenda jiri koli yani no national okay. ID is your national ID tuve yeyo tuve yeyo so jaga rompioza yozabo na ba celebrating emyaka nga jaja because mu Buganda muntu jaja abali miaka nsanvu kweyongera wakulu nera mukulembeza ina nsanvu so ono jaji ina abazukulu abenkana barukwago kitegeza ati yabera miaka iyo 8 because rukwago si mwana muto naye jaji amuita muzukulu so jaji ino muzukulu yenkana rukwago ate itaba muto banga rukwago agenda yingire miaka ngouza nga 5-8 tegede kati jaji awe kitegeza ati abamu dabolinga sewe jaji tukukulisa okusisinkana mazali bwagano ngo kyali mulamu mu wasongo kajjadde ku ntebe ya bana Uganda nga president waki kwa Uganda okay mwami mayanja eyo tuve tutandika kubaga kisera nsanyukire ko bona abafunya appointment okwegatta ku lukiko olw'okuntiko lw'ekibiina kya Forum for Democratic Change Council Daniel Mwonge Uganda ange kanso amisi walusimbi no amisi si kanso amisi walusimbi ntitera nyobera ne bakanso nzikiriza okuyoza yoza honorable Anna Adeke Anna Adeke kabonero eri abavubuka generational politics so what we was wabanga afunya appointment of that magnitude it's a celebration kufa abagwa mu generation ye ali inspiring nti alugendo lwa tutambude na guild race National Students Association, National Council, tubadde naye, she has been tatu disappointing. So, okay. Jagala okuselebrating ngira wamu naye, sense okubera ku vote.
na fetwe simi nyoku bantu otwega seko esanyu liolina ndabali ya mochi wa gonja na ye okay akatutandika okubaganya ebirowoozo kumulama gotu ino lwalero ensonga yetaka yeno nensonga enkulu ate jetu ino lwalero mudiro jetugenda okubanga tukubaganya ko ebirowoozo ekute wansi ne waggulu abantu bakaba enkya neggulu nti munange batugobaganya kutaka batugobaganya wano na wali abamu nobawulira nga bagamba nti fetaka lino kwe twazaalirwa ate kwe tukulidde ne bajjajjaffe kwe baziikibwa era abamu nobawulira ko nga bagamba nti watu tufuuse kati mwomboze mu ggwanga lyaffe munange mu ku nsonga enkulu abantu n'ate n'ab'omu katanga nabo bapetitioninz omukulembeze w'eggwanga Yoweri Kaguta Museveni nga baagala ayingire mu nsonga yaabwe abantu b'omu katanga basoba mu 500 naye baagala baveewo era nga Makerere University egamba nti bo baagala kubanga bakulaakulanya ettaka lino naye ate abantu b'omu katanga bano nno bamazeeko ebbanga ate eriwera mu mateeka omuntu wamala emyaka egiwera 12 ng'ali ku ttaka kiba kitegeeza abatandise okufuuka omutuuze oba nannyini lyo munnamateeka okusinziira ku kanso Roger Studio Habwe nga bwe yatutegeezezza so yemu ku nsonga ate eri mudiro abantu b'omu katanga kuba nti bava kutaka eryo abantu abali ku leyure nabo munange babategeeza nti balina okubanga bava kutaka eryo jukira Uganda leyure negenda kubanga ate eddaabirizibwa so abantu bonna bonna abali okumpi ne railway balina okubanga ate bava mu kifo ekyo munnange byebimu ku ebyo ebigenze maaso ensonga nyingi nnyo ate ensonga ezigenda maaso ku by'ettaka abantu b'e Lusanja nabo bali mu nsonga zezimu kuba nti bagobaganyizibwa ku ttaka so gwe mulamwa gwe tulina olwaleero era nga tugenda kubanga tutandika ne Mwami Kyaguba omwaka oguwedde omulamuzi Catherine Mamugemeriro yawaayo report w'omukulembeze w'eggwanga ku kunoonyereza kwe yali akoze ku nsonga zino ez'ettaka era n'ategeeza nti emisango gy'ettaka gye yali azudde mu kunoonyereza kwe gyali gisobera ddala mu 8 kino nno ne kyongera okweraliikiriza ate bannayuganda olowooza ensonga ebintu bino biva ku kyokuba nti abantu bagobaganyizibwa ku mataka naye ng'ate abamu bagamba nti bamazeeko ebbanga eriwerera ddala okay webale nnyo omwembejja bannayuganda mujja tusonyiwa mu ggwanga Buganda tulinamu engero bajjajja baffe ze baageranga ate mwattu guno obudde regimu yaffe tetusobola kuyiya n'olugero n'olumu ne tuluteekawo bane tulimpaati nga wetululeeta ne tuluteekawo kiyinza okubeera ekibonerezo naye mulimu ekigamba olugero olubaalwogerako ne bagamba nti omukka oguba gwa natema teguba gwa nalonda ate nterekerako nkwatirako ntekufuuka bombola ate waliwo ekirala nsuubira kyekyo ntekufuuka bombowa yes ate nyini kakomo waaba nga yakakuteresa n'akakusaba okawaayo bubwi ntekayo mukono najjako ezo engero ssatu zirinamu ekyokuyiga mu bintu byo bye tulimu eby'ettaka mu ggwanga One, ku ttaka lya railway, engeri ezisatu zikola. Webanga railway eyalinga evetololo negenda paka wa nesalamu buno obudde tuli mu gamba twagala kulaakulanya ggwanga lyaffe through developing the railway nga tukosa standard gauge railway. Naye nga mukimanyi bulungi nti ettaka eryo mwesenzaako bwesenze si lyammwe. Bagezaako n'okubajjako nga bagamba nti katutandikeko tulabe bannaffe gye banadda tubagezese tulabe waabwe banadda balabe engeri gye basobola okikwatamu bannaffe ne bagamba tukkiriza okuvaawo naye batulekemuko akabanga akatono twetereeze fine gavumenti neebawa obudde obudde kati bwe bayita emyaka 12 mu mateeka gaabwe ag'eggwanga so oli yakugamba nti omanyi wano w'oli oliwo mu bukyamu kubanga kino kintu ettaka lya gavumenti ettaka lya railway tuli mugezaako okuzza obujja ebintu byaffe ebyamaguzi nga tuli mu kulwanirira embeera eyogamba nti twagala kuproducinga bintu mu large amounts
tubitwale ebweru nga tukozesa transportation nyangu eya railway. Mwe muganide omugamba tumazeewo emyaka mingi. Ky'ogamba mbaali balese mu nzikiza nga temulina amasannyalaze. Baali balese mu bukyafu oba mu bujama nga munywa amazzi g'emyala. Bakola by'okubawa amazzi. Bakola by'okubawa amasannyalaze. Tulina n'ensimbi zaffe ez'amasannyalaze. Anso. Tuluddewo. Wazita misi. Nagulawo ninawo n'ekyapa. Tebalina byapa. They don't have. Tebalina. Sure. I'm telling you tebalina byapa. Bocha bekwasa. Kasi si abadde bisaba tusasula omusolo. Nga babasoloza. Batu wa amasannyalaze wano wetusula. Batu wa amazzi wano wetusula. It is an initiative of the government okulaba nti etwala amasannyalaze mu bantu baayo. If at all mulina obusobozi ofuna amasannyalaze. And that's what the government does. It is the onus of the government okulaba nti ebawa amazzi amayonjo. Kubanga twache ya mass government. If at all we muri musa wali ko pipe zito kuba tusaka amazao. That's what the government does. Now mamufale mugamba because of your recent senti tusa subatu wa masanyaze tumaze wa miaka 12 based on the receipt of umeme. We agree with you people mumazewe miaka mingi. However nkwatirako mnyinyi kakomwa kakusaba ato omuko kuba gwana tema tekuba gwana londa ndinasanga wano ekintu kiwedde tekyatambula therefore nange wenasobola okuteeka ka bizinesi kange nenzalira wano abaana bange wikiza oke n'abalalu bazalira mu kkubo ne mulowooza nti we mugenda okubeera for good. Please you people mulina gye mwava, you can go back where you came from. Muleke railway ekole. Because we are looking at the production, the productivity of the country, and we are looking at how you people, when you come to us, wonder where you are, you are going to remain beggars forever. You live where you are because we're not looking for those people are begging in town. Muzalida wabana temuna cha kubalisa, take them to their respective villages. Now, echo chiwende. Abaganda, for example, that's where the problem of land grabbing and crying over land is mostly. Olina gamba wano wadi wano mostly we wadi land grabbing. Land crisis. Central region. Anyone? Because of no, I've never had this in the Busoga region. Are you sure? I've never. Etakani afe tulina mile sobe eziwele bina. No one is using the land where it is. The one in a mutua gamba na gamba tika nesense. Ujaji wa feja yikula mu 1911. And songa yeta keri uli wa mua michaguwa. No. Northern region, the western region, central region, eastern region. Pasi sinamuganza. Afamu eastern. Yariyale se ku report mu parliament. Oba mu cabinet. E gamba ati inibusonga region the Islamic grabbing. Yariyasa ze okolo kunonyeleza kunsonga zineze. Mulipoti ya babu gemere ile. Don't go further. Ginger. I can mention 8 properties which were under rob. Property. No. We are not part of that. That is abayindi amini we are kokoba wano. Ne baduka ne baleka ebintu byabo ne bagende India. We bali ne baluta nti o bali nako ebintu byabo mu Uganda ne bazinabana babo basadde. So they started running back. Kubanga President Museveni atandewo harmony and peace okujja okutandika okuyombera ettaka kino ekizimbe tata wange mwe yali agenda yangamba kyali kyaffe kino ekizimbe. So we are not looking at property, we are looking at land issues and land grabbing. Basically, as I said, majorly it is in Buganda. Mwami Chakwa, nga tetunnaba kutunuulira Buganda region, olowooza approach yali badde etya? Because let me give you the cause. First of all, the cause of why people in Uganda basically are crying. One, abantu be Uganda bali n'ekizibu kimu, batunda ettaka. Mukutunda ettaka kubanga nze musajja wattu nava e Busoga naye muno ninamu plot. What is wrong with it? I'm giving you a scenario. Ninamu plot in Buganda here. I appreciate
kubanga tebangoba. They are welcoming and so welcoming. But after you selling your land, nga you temu harmonize with maybe the family members or someone who is outside Uganda is one of your family member afunye muko ku sente akoma wo na gamba kine cha echapacha fejeta kaliawa no tuchinjirina nerine takalia ya jaja wange ba muzikao oyo ngatandiko on the other side ya kuguze takali no si aliyo musika era mu yagenda mugundi owapo la muzi ya mugamba mugende wa administrator general amazofu wa wandike tetwa se tetwa mukiriza ako processing documents zao as wa administrator general na inga tandike bibye nze mbere omwavu netunde takali ya sejani mumazo kunsalira ko etakali ali ya family customary mumazo kunsalira ketaka nze nensi nobwafu ne bunkuba maybe nga jagala kutwala mwana wange mwaga kandi jabasomera nga ndaba nti kisoboka wemba tuze ku takali eri ya family olumala okutunda ettaka nga bano abala bagamba nedda lwali bali tugambye kuti ogenda kutundawo na fere twegula so bobe tundire elya yes. Ne bamana ne bakomone ne bagamba tutakala ne bakomplaininga wali tubulide kuti mwaga oyagala kutundawo na hiyo tuuza itaka nga feba baganda ho banyo kogo totubulide therefore tetukirizi ganya na bino ono biyagula ya gula mpeo na bonga bateka ko bago yena mulanzi baga mbano nja bateka kukavye kutakali ya we kubango ono bakuhudi sentu wa gula mpeo chani bande chitianga omusanja afute unyankore na mela mno ne square miles itaka nga zizo kumala ko ebaida akende zaka baka echo mwemuchi tunuliange echo kusaga but people do, sell their own land ne bali kuzo mtu ngafunde ne sente zo zuka lero lilia ngolina million makumi aga asatu ogambe nti njagala taka ogambe wano ononye bloka kuno kuno kumakuwa kuliko mpande walu property agent ateka sente mko programu ena ha ono wano ononye kuno kuliko mpande obabuze nsebo njagala kungu za taka liliko na sente za ngwezi njagala takanga kuliko necha bagenda likufunda within here so, kati so bogende busoga mwena milioni ya satu towina ugula okugule take busoga osoka kwetu ulola kubanga yes reason abantu abalina takanga liyawe liyawa nanyi liyachika customer land tebasobola kungu za taka ila basoka kugamba kumina chaku pajari nangu kongamba nangu kakumina mkanda wangari kundi nangu kakumina kundi munayi wano tuineche weta kuna kapaka mba nenda etakala fitina wajaga kubange etakali ya family nime mataka kuna kwa ulita kwa complaining kwa kasu kakumina kwa family members negata ni kukenda kwa kati kwa kasu kwa mtu omu atamande mumwe kwa mtaza aliwana ye President Museveni ya tugamba anga na gamba nti exizo kuleto obuzibu etakali nunga muli mwembama mwechivali mesto okulime mele imala kwa ula ya ula mbubanja wamu mwemuli mkwe gabila taka muli mwini wamu na yefe tugamba akange kakila kaka ife na ume na ume na neto nugamba mpe takali yange olwa mfala mkwezi okunya waraji mkwagamba mpe musendi wala masinga yu wakazi wamu so bintu ya mimu tulemenyo okukwasa government nti yekole nsobi ejama zima feba na Uganda fo tuline nsobi andi we are to blame ku misoso jetaka nebyentalo byetaka nokwete amajambia nze sola kubera nga ndi fala ndio wa myoyo mu chachi nestu na kulumu nenga mati wan wange how do I start okuja kuonge irani na wakakwati Ndiye baba. Yes. Ekanisa yo munde bayamenyibwa nabo ba President yagama tukizimbe. Weli. No, President yagama mukizimbe because of this COVID. Ngena tane kama kalulu katwe. It's because of this COVID. Jova atwana kizimba. Na President yagamba ebiliwo musoke mubireke
Therefore, what you want song, a president of our government can say on the day. COVID is taking away the message aside. Kale kujauma funfuku makade matekeo matekeo kabane nakaraga ntuna atero kutani basiba wabanga wabanga to itanga wo waliwo katenti basiba katonda mwebe waliwone waliwone for waliwone for the church in charge na yenga church building yetali wo for now. But church, church, we. Basabira wabu. Na hichi licho gani? The president of Zimbabwe dali nda COVID. Yeah, no, yes. Then those are muayiriza. And then that's muayiriza. Awa wanyini wa... Wanyini wa... There is no land eviction right now. There is no... Nene yabiyo Zimbabwe. By the way, COVID wa 2020, but we stop in the building. Construction sites are never stopping. Kwa wanda hapia ya zari zigali. Na gamba, wanto kuja kunga masura kusaiti. Na hika kumwabunde. Tuweza COVID itali wakuchi. Nebizimbe biyagu waba ntubali nga basura kusaiti. Ani wakuchi nga basura kusaiti. Biyagu okay. Yes. Wabo Simba katingina kusaba producer soka tuplay ingilate video soka tusoke tujugulile. Then tukomewa ate tuongero kubaganya birozo kunsonga mwami chaguwaza yogedeka yogedenti echibata kachisinga wano mwaganda. Ilanga tuwa galokuli okuvewa mwami mayanja. Mwaganda yesinge take deno kubanti wewasinge nkaya nilwa wabati takali agudi disingo kubele. Jibu katusoke tulabika video tukome. Ni msaji ya mulimi. Baba tusanga wali. Kavidi ya teteka sobode kuwanga kapule inga na ye tugenda kuwa tukafuna masao tukakubaganye kwa ate ebirozo ne katsokate tudewa mwami mayanja obuzibuvawa kunsonga zetaka mu Buganda Buganda Land Board tiyeta kula mulimu gwayo oba ekisoka kubyonna asina genda ku discussing a topic yeta kanzi kizambi seo kanu njagala genda ku recording njoza za president Ramaphosa president of South Africa nzenga Democrat, nzenga omuntu alwanirira expansion of civic and political space, declaration ya President Ramaphosa, ukulonda kwa Chief Justice wa South Africa, is madness and absalante, neobusobozi sibulina lwansonga. President ya agambye nti, ukulonda saabalamuzi wa South Africa, tichigenda kubeera kya mukolido. Simanya Judicial Service Commission, simanya Parliament. Ya chitelede public nominating ever candidate bayo. What a stride in the right direction. Ti abantu beru nero umulamuzi wawe. Bagamenti yu. Ba nominating amanya, ye mwagendo kola chi. Okusinzira. Zenachaga delu ansonga nti. I think this time around, our South Africa, mubunji wawe, regardless of their differences, ababa kulembera baba involvinze kukulemberwa kwawe bameganda bameka abateka edobozi mu kulondebwa kwa Winyidoro nga Chief Justice era twafuna omukisa okudiscussinga credentials ze nga agenda okulembera Sige Dams ekyo kireso okulaga ebirungi ebiri ewa South Africa mu declaration yeno na biki betusana okola konga Uganda kati bengenda ku debate yetaka mwami Kyaguba akoze a progress in the negative access. Alemedu kuwa omulabi, okutegeza omulabi ategere ebitufu ebiri kutaka. One, si kivumo Uganda Abaganda batunda nye taka. Lwansonga nti, Buganda ye ntabiro y'obugunjufu bwa Uganda. Era bwe yogera ku byenfuna bya Uganda. Ebitundu nkaga mitano kuli chukumi ya kutunula Buganda. Therefore, social behaviors za abantu be Uganda zijja kwa ukana nyo za abantu ba Uganda abalala.
for instance abasoga abasamia abafumbira nabalala ensibuli bweneeyongera okusemberera estatus y'ebyenfuna abenale mbatuletere ngomba wano tibaagala tugende mu mid income status by 2020 ne bongere ne bagifuula 2040 kakati nalabyeko ku bitabo bya mwami Kyaguba nga bali mu 2040 tubasabira buwangazi amanyi bagamba ganyana ganywe bwaki ganywebwa muwangazi akati ezo zonna zonna plans neza ziri jimu zonna ezivuddewo mwami Milton Obote aina common man's charter mwami Damini aigamba the africanization of the Ugandan economy naye nga policies ezo zonna zonna zitandikira Buganda okubuna ki now et conflict yettaka mu Uganda si ya Buganda it's a colonial crisis. It's a colonial conflict. It was created by the colonialists. But you read that. Aba colonialists, aba leta system ya land ownership, yeri best interests za benga abantu. Neba dira structure, complying ane, no kutegera kwa wembukule mbeze, yabaite ya ba feudalists. Bakabaka, neba afugana bo, neba bawechira bo chataka. Nebadira ababa yambako mukuwambe amawanga amalalanga bunyolo ankole tolo nao nabo ne babagamulira ki ettaka mpulidde Kyaguba yewaana ti bayina square miles bina kati bobo somye history wa Uganda eritaka osobola okubeera nalyo nga wali collaborator mu colonization jajawe wali collaborator muki nawe bwetaka yayambako abazungu okwanexinga Busoga okupacifyinga Busoga now ko I have mkubye tochi mu historical perspective mukugeza ko ku defininga ekizibu kyettaka mu Uganda however submission njenjaga dokola elite nti ebizibu byonna byonna ebyettaka olwaleero after 35 years no after 59 years of the colonialists abafirika bwetubanga tetulina bizibu ku mutwe bwetubanga tulina bwongo so sibuji mu bwongo by now twandibadde tumaze okuzuula a viable solution having understood fully the genesis of this conflict by now we would have had viable solutions towards this land crisis solution zino zandibadde scientific nga munnafoomu eyasoma nnyo okutemula abantu atulaga nti yali scientific mu byonna byakola but he has failed to come to ani yasoma okutemula no this is my submission yes then you need to listen okay maybe moderate am nine mbuze I know you need to listen because it is after my submission that you can respond now onomami eita scientist alemedde okutuwa scientific solution towards the land crisis ekimu kubireetedde ettaka mu Buganda okubeera ekinyola bikya nakugambye it's because of the economic value attached nti mu Buganda mwekka musanga ploti ekemu ng'erimu millions and millions you may not be able to find a single plot of land ekabera maido for instance ng'egula million ya sente that alone causes problems kuki lw'ensonga nti ettaka liri scarce naye abalyetaaga bo tebaliko limiti ebyo likozesa tebiriko ki naye nakugambye nga ntandika nti ebirooto bya Uganda okuseesetuka mu byenfuna byonna biyimiridde ku ttaka lya Buganda the industrialization strides over dreams batunulidde Buganda because natural factors zife balinga ttaka lya Buganda for industrialization for commercial agriculture etc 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 kati abakulembeze oluvannyuma lw'emyaka tuwuliziganye yes yes muganda wange tololo twazimbaye factory eya agribusiness agriproducts eyo processing atukola abalimu obutunda abalimu emicungwa bonna babenga basobola okutu ebirime byabwe by processing bya batunde finished products kati gwe tololo is it in Uganda so what problem are you trying to solve scientifically twagala kumanya how can we extend production through ICT nga tugenze even beyond the central region let me give you a history of that factory President Museveni goes to Britannia
Baina product jebalonchinga. Jalaba, Britannia how it extracts juice from fruits. Nabuza, but how come Britannia, one, the most fruits is devour? That is the genesis. Your example, is it relevant? Okay. The submission so I was trying to make. It's nuts. And operation was a creation. Who gave them seedlings of passion fruit and oranges and what? But my assertion is. My assertion is. Amawanga gatambula, government subsistence, gagena mu precondition to the takeoff period, the middle income status. Abakulembeze bakola omulimu gumu gwokka every day to solve bottlenecks eziremesa amawanga ago okuprogressiva. One of the bottlenecks in Uganda's economic strides is the land crisis that was created by the colonialists. Kyannaku nti abafunye omukisa ne babeera n'obuyinza okumala emyaka ana baalemererwa okutuula wansi emitwe gyabwe gibawe a lasting solution towards this land issue. President Museveni abadde successful nti bannayuganda tubadde na bingi bye tutunuulira ne tulemu okubaako ekintu kimu kye twesibako tukitunuulire tukidiscussinge tukiguse. Kati Museveni n'aba n'advantage y'okuleeta biprogramu ono mbadde njogera ku nsonga eziri fundamental nanyumya ka factory one line because an industry is bigger than a factory. I am talking about a fruit industry instead of mere factory, a single unit in a chain of production. It shows that you people okumanya kwamwe ku bintu bino kutono. You prepared to be scientists, ne elusijagenda. So, made ngamba, nti, scientifically, the solution to all Uganda's problems would be three. One, critical education. Nti buli munayuganda abere informed about processes and systems. Chagubali mkuyomba nabe. Obele bakusomese how you handle your own land at your home. Because we've done this before and people fail to understand the value of land. Not until when they start after selling their land, now they are crying. Because they have seen the value now. So you want us to preach that land had the value then. Mr. Chabu, you can go on lamenting. No, don't lament. I'm helping you. How I wish you return the favor and do the same. It's okay. To be never going to. Okay? Madengamba, the dagala liyechizia kanyola bicha kutaka mu Uganda yona. Not only Buganda, because for him is lamenting, mchiri Buganda woka. Tamanye chata jeno... Alternative Dig Talk. Real issues. Real talk.
musajja bulijjo muwa ssente mu kibanja mpola ng'asonda poloti ennungi naye ngenza okutuuka nga woofiisi bulijjo wenteeka ssente baavaawo nadda essimu tebazikwata kyokka nga n'ebyentambula byakaweerege biseera bya covid yenga ndabye gwe baakubye ne lwaki weesiga abafere lwaki tewanneebuuzaako ne nkulagirya ba praise nze be banyama nze njoke Praise Property Consultants Uganda Limited. Bagula, no kutunde taka. Kusana wa mayomba, bapu utetaka. Neba kuanguiza, okufune chapa. Bazi mba mayomba. Kusana ukuma plan, ne architecture design. Balina plot ya teke tekewo na. Uoje taze, ate kubiapa. Elia private Milo land. Nebibanja, kutaka liya kabaka. Edaba kilise chibanja mpola. Basange wandegea, mukatale ka KCCA. Taudani wing, leve yoku satu. Lumu chikumi abini mumu nana. Obaku simu, 0 musambu 0 mukaga. Chikumi anamu musambu, 0 0 mukaga. Nezino musambu munana satu. Munana abili mwemu. Luenda kumi na munana. Praise. Hey Ugandans, I'm Lieutenant Colonel Dewa Kiki, the Deputy Defense Spokesperson, and actually the Deputy Spokesperson for the Uganda People's Defense Forces. I was hosted on Alternative Digitalk. I encourage all Ugandans that this is the way to go. Always watch, participate, give your views, and ask questions on Alternative Digitalk. Digitalk, the way to go. People, you're welcome to the Snap Talk with your girl Teddy Tenjo. Every Saturday, right from 6 to 7, it is your responsibility. Omwana w'okubeera mu nyumba nga teyasuze bweru mbo bamubanja rent. Tukoye okulaba abalenzi abo abasajja abakulu nga butuufu tebabuulirirwa nga babulamu. Tewerabira nti tuli wano ku Alternative Digitalk. Mukwano gwange gwali e topic ki wandyagadde twogereko? Is it about family? You can take your time. Look for a job, stabilize, men will come, men will always be there, you will get the men. Bonna goyagala musajja jina goyagala jamufuna. Embaga ketuke. Bino bitu yasenga na ojaba. Naye ngoli asitudde tuyakedde kumacha baga nti situdde. Naye nga mbutufu agambye nti ja chali. Chali muto. Is it outside family? Is it society? Oh, could it be relationships? Just by commenting a topic yuna jandyagadde twogereko tujja kwa tujogera kwandu ku the Alternative Digitalk ku share enganzi the Snap Talk. The Alternative Digitalk. Real issues, real talk. Kirenya dala mukumula mwoko the voltage program joli mukulaba bondaba nga smiling aye kibadde mu break ategwe kibadde wona ategwe tesobode kubanga ukirabako so ebibera yo munaye nga tuumude mu biba binji omuliro guba ategwe yongera ko kusinga ategwe gubadde nga tugenda ku mulamu naye the voltage program joli mukulaba kutegeza nti ebera unakore made nona korokta ne basawe mu yakaongezi mpaka sawa 3 eze kirogano no kutegeza nti masanyala zege nyino kirabye ko musawa ya face wakati wa mwami chaguba ne mwami mayanja inga masanyalaze gaba isemu ndibasalawo buli omwate ayambalire munne era singa sibadde wakati wanenu ndoza bali badde bekutedde ekigona ye yuva voltage bwetu bwebera munange kulunako remade nolunako lwokutano gwabadde agisubwa nkutegeeza nti munange kyosubwa tosubwa birungi byerere nnyongera kutegeeza nti Praise Property Consultants Uganda bakugamba nti gweyagala gula taka oyagala taka itali ko nkayana twogera ku nso kumulamwa gwataka olwaleero so banono munange atebekwati babere nga bakugobera ku nsonga ye chapa itaka litali ko nkayana eranga bano baina plots ate mbitundu begwange benja ulo plot foot 5 ku buli 10 nansa naga ya zaka huko ne bitundu begwange benja ulo osobola kwanga batukirya ku offices za waziri wandege ya katale room number 10 abiri mona nabo osobola kwa kubira ku namba za waze simu ya tele 0706147006 oba 0783821918 litas jewelry eligwa yagala ebyokwewunda necklaces obukomo earrings Uncle Let's be na mnangate abilina
Sorry, osobola kwangu mfuna ku namba yesimu e 0751963993. Mchalo ya tena ye akwambaze nawe ate onekane kana otoke ku mukolo ngabwe muyebuza ani akwambaza. Tuchagana maso ne program ya feno eranga gwe ayagala kubanga uita ku lukomo lwesimu e namba e 0789017145 yone ya M10 oba 0759132310 eyo ye ya Airtel. Namba za studio zosobola kwanga ate okuba kuna buze kibuzo ate abakulu bano ne babiranga munange bakuddamu nawe nobiranga ate onyonyoke kibuzo kyobuziza tuchagenda maso eranga nkutegeza nti gwaine kibuzo nga kikucha kiteke mu comment section ate abakulu bajja kubanga munange bakuddamu tuchagenda maso kansokezire wa mwami manje tugenere mukumulamu abadde chaine songa ate azanyonyola nga mwami chagwa tanaba kubanga ate ayingirawo ingira huko mu informing go ku mu information ya ba data ina mwami manje tukomye webu yivu nagambye nti ababadde no mukisa okulembera Uganda emyaka 3 mu 5 nga ebitundu bya Uganda ebisingamu obunyi birina mu kye bayita relative peace balina environment conducive okustudying a crisis yetaka batuwe mu solution ezili viable. Zengugami ndife mchivina cha FHFDC. Solution ni ku crisis yetaka. Kwa aloweze nsonga sato. Nsonge soka ye compulsory, comprehensive education. Na bantu basomese wapu yetaka. Nga tukenda kusomesa bantu how King David defeated the Kushites. Nenga tugenda basomesa okubeera conscious about resources mu Uganda omuntu zaino okukozesa okufuna obugagga anende and underlying laws bano we bajja muyinza bajja u civic education feje twasomera ku plantation agriculture n'ebiringa ebyo okulira bajjawo political education bayina ebintu we babikyusizamu they are serving a certain agenda. Abanansinga tebasomye bye bayina kusoma. Nga tebasomye bya mugaso. Mu mbozi zayo z'eggwanga ery'okutambula babeera passive. We have graduates abatamanyi mateeka agali kutaka. How one acquires land. How one loses land. When someone inherits land, what happens? Yeah. There are very many atenga bonna bagenze kusoma. Omwami maiga yaleta kawefuwe wachapa mungu. Eyo symptom. I don't discuss remedies to symptoms. I prefer okutunulire chizigo ekiri complex. Ntegere kesi. Kwanga oja kunga anti omutwe gunuma nete dagara lyo omutwe oluguto nina diary ya nete. No, I want to address chiche chireti ebyo byonna. Abantu we bamala okusoma. Government undertakes comprehensive planning about industrialization starting from modern agriculture. Those are scientific remedies. Bomaro exhausting scientific agriculture, the next best thing is industrialization. Industrialization leads to urbanization. Now, wabera wapurani. Nti bwetuga baba nti kati tugenda mukuzimba makolero tugenda tandikawo ebibuga botabara na plan restrict ofuna katanga kazo angola kati kuna silamu jeyogeddeke liruddawa na muongo definitely the government economy yeshulimu majita lazy fear it is market driven okimanya nti factory bweziba ziri 6th Street 7th Street Gate tulina a very clear transport system. Kijja kuwaliriza abantu okuvayo naje bava basule kumpi ne factory okusavinga transport. Kigenda kuleta silams. Etaka lyo neriri idle automatically lijja twalibwa. Kakati eliye makerere likayanirwa. Katanga. Simenya be katanga. Nenya government yatandika okulogotana industrialization. Netamanya nti factory location and localization leads to migration of the people from the rural section to the urban center. What before they lamented about industrialization, what was their urbanization plan? Now, we have
Kampala as a capital city. Industries zeba balibe mbadde soso jeregera abazungu zebali batadde Jinja. What President Museveni did was kill the industrial complexes in Jinja, byonna bineete Kampala akatogo. Now buli muntu yenna yenna naberanga destination ye kujja Kampala. Bano bakyago babagendanga mu chachi omusumba abawo omukisa batuuke e Kampala, batuuke e Kampala bali babalaba kaki. It was the duty of government ya bakyago planning. Mwami Mayanja. Nda komalirize kano. Nti gwali mulimu gwa government ya bakyago planning. Nti bakyago bana aveye waabwe eyo Katonda gye yali yabasonseka. Bwe banagye Kampala okunoonya omwogo, banaasulanga wano, banaatambulanga bwe batugenda ku ki? Government yabaleka nagalale kati kyagoba abadde alina okuwampanya ennyo afune miliyoni za satu anoonye baani ba property consultant bagambye abali bandege ba praise bamufunire akawugiro wakolaki wazimba. Kyagoba olwokuba ali desperate okuzimba okudduka ennaku y'obupangisa agenda kukola kutinga buli muntu yenna ali kugombolola erubaga afune building permit nga yakicupuli, afune temporary permit, I mean afune title nga yakicupuli. Lwaki ndi n'abali mu ofiisi za landis bosi mu KCC ne mu Uganda government bonna bayeekera babbi. Nakugambye nti pulezidenti waabo abakulembera ettaka lyasooka okuprochuwalinga lyonna lyali lya Uganda government, zaali state farms. Atubuulire transfer land commissioner ki yali authoringa after verification of all the procedures. Ndi district land committee mu kitundu omuli faamu ya Mami Museveni egomba mweyatuula nekkiriza ntitaka eribadde eya faamu ya government bali transferinge baliwe his excellence ewe likaguta Museveni. So ekizibu kyettaka kyaguba bw'okyogerako ngamba bizibu bya baganda bwe bafiirwa simanyi omwana gwe bazaala ebbali. When you read the inheritance law, as long as omwana oyo bamupruvize nti wa famile eyo abeera ne right kuki Chaguba zendi mganda ne muchala Catherine bamugemerirwe yali akoze yali agezeza na kugamba nengo baje bamugoba mu muganda wa president ne yali agezeza okumulabira bintu mamu bamutuma kola inquiry inquiry yashinga kwa taba RDC ba government na ba minister anti era yali ineya wa president eyo probe yeyajiimiriza bamugemera ya mugali na mugala jokumala eruka kululamba naga todda muku kwata kuba bibange babattaka. Yeah, why you report it? Won't remember the Wanga. Taina wiru ya collectifying a problem yataka because it's part of the problem. One of the land wrangles in Uganda zaja as a result of the 1986 Luwero War. Eya depleting abantu mu district ezimu ne bagwawo ettaka lyabwe ne libeera Nagalale for quite some time. State minister abali osuko ne baliyegamira nga wo bute ng'ebirabo by'entalo. Mwami Mayanja omukyala balina amataka ettaka songola. Omuchara nakalema naye afubye nnyo okulaba nti kunsonga zinize nakalema kulira muteka ngenda kusaba producer soka kulira muteka njogere nakalema yeli yakapa ngenda kusaba producer soka tuingire kano nakalema te bwe yali munsonga zinize nyo wakubate nga formula lili tumomubya kwata ababi na watu usanga wali tebakuwa option hiyo na wabula bakugamba signing abo tetusobola kolegana nabo omuye Majidu gisoro kitundu kino aliwa wanga antikati polisi emutuletele tumanye eyeba incitement abantu abokubiri ye mama ali wano minister of works so someone used 16 million building 16 million to build a house but then receives a value of 2 million tukamba bakanti batubala mu 18 abareke deka batule mudeyo mutule nja kubaita mwami Kiwanuka Majid oyali under investigation tulabe abadde agamba kipolisi ejja kunoonyereza
omuchara acting commissioner mwena mpula mugamba ye kizibu naye bajja kumunonyereza yes president antume mpulireza nsonga atezo nanzifunye ndozi nja kutwala reporti ate tujja kubadda mu bulungi okusinziira kuwabulwa kwa president nyoro kati. Okay, akavidiyo ndoza mukalabe bulungi nyo kano kano edit nakalema tebo yali agenze okulaba ntalaba ensonga zetakanga batuze bekalakasa abagamba munanga atefe batugobaganya kutakali afe naye ngate twazimba mayumba gafe ndane tunona sente mpitirivu naye atewe bali batugobanga bagenda okuteeka wate bagenda okuteeka ho company ate munange batu bali batu wobu senta atenga tebuja muchi ate chetwali chetwali tutaddemu era wenyinyi nyinyi wembadde tegereza mwami mayanja ati omchala nakale mafubye nyo kulaba anti naye ayingira mu nsonga zino kulanyisa ate abantu abagobebwa ne nechi batake chifumbe kendeje mu nagambye sirina budde bwe malira kuba treatinga symptoms nga cause yobulumi tebajitunulide ekigendo okusolvinga ettaka mu Uganda is when the government takes its responsibility to plan and implement those plans to the point. Obosimba kati tusoke tudake wa mwami cha. No, kanchi gata kochino. Nti noru ale roruno. President Museveni, okay, Kampala is our capital city. Do we have the master plan of Kampala? Do we? Tuafunye cities, pia Masaka city, Tororo City, tunatera nufuna Luzira City. But where are the extensive plans? What solution, what problems are these cities come to solve? As long as we are pursuing industrialization, urbanization is going to be unavoidable. The solution is central government must plan. Resources must be available for the implementation of these plans. Short of that, tugenda kusiba wanonga tunenya abantu mba Buganda by the way chago bachino chemaliriza nacho munsiyo na land is a transactional capital go to okay. Britain go to China etakate libeerawo na libeerawo mwami chagoba tuze uwate kati ku nsonga sili yemwe yetaka nabadde kubuuza ekibuuzo wali mu ntandi kwa kyota sobodde kubanga oddamu nti approach kye yali kozeseddwa bwe kituuka ku bantu bano nti okay abadde oba wali government yagala kubaka emirimu gyekolera okukulaakulanya ekitundu wali nga wawe nga wawe tulina omuntu nga woli ettaka liryo naye nga gavumenti eyagala kukolerako oba emirimu oba bagala kuliwa investor weziri ku bantu bwe batyo owulidde omuntu ng'agamba nti webanga baevaluating my land nga nzimbyeko nyumba ya miliyoni 10 naye nga nagizimba mu butuufu bwazira nga n'ettaka bakimanyi nti lyange the plot or the land or what. Government webanga yetaze okolera ku ttaka eryo nga waliwo abatuuze abaliwo ng'era mu butuufu baliwo mu butuufu bwabwo era nga n'etteeka libakkiriza okubeerawo you are given time nga bakuwadde bakugamba nti omanyi twagala kuyisa oluguudo luno wano naye tugezezaako in its mapping nga wetulikwasa wali tuupi esharp corner abantu bayinza okufiirawo nebakulaga ne projections yes nebagamba so tubadde tusaba tukozese wano ekkubo ettaka liyitemu as development era omuntu oyo bw'abanga mu butuufu alinamu omutima ogw'eggwanga akkiriza ne batandika okubalamu ettaka lye abapunta ne bajja ne balaba ettaka ne bakkiriziganya ku amount kati olowooza abamu ogambye olinga alinamu omwoyo gw'eggwanga olowooza bw'alaba nti muwanda baliwinza ettaka lye nti ok ettaka lye liriwa sente zino bwezi naye ate mwe mumuwamu zino tugeze liriwasa obukadde 5 naye mwe mwagalamu wamu 5 we've seen the extremities whereby people go to court, but I wouldn't love that to happen because you get a court, you take a lawyer, no matter how valuable it was, you end up incurring too much and you have losses. Now,
So at what age you yes, I wouldn't love people. Eh, but you need to get a car. Let me get them again. I get a car. Get on your mantle. No car. Any point. So, I get a phone and me assume. Until the government is an economy based on one worry. Nature, what do you call it? Our teams of what it's done, according to our own government. Okwanga, there is no productivity. Are you whatever sana want to go? Was that the Havana, Basoloko, Okongera co production? So, one way of center on a book, Yambako, Gendofuna, Walla Wagazi, no Zimbabwe, Yumba, Yumbo, no Limida, Nakoka, Soli, wo no Solok, Samisavana, on a large scale. Government eventually in that angle, when they provided them, I think that is justice. So for us with of course we don't mind no kwe ya galiza. Lili ya mnizo kukamati njagala dresi ya nongambe mpresi ya mtuwaru mgana. Ngi chama zima. Uwo jinu le dresi ya mtuwaru ina. Na yu kwanti government ye ze, you want to exaggerate, ugamenti tuwa gala sente weziti. Uwo kwanti government ye ze, uwo kwa government ya mwichimu. Na uwo ya galo jibe mweye mkola. We na plot ya tano kwa tano ya gala wakwe milioni bina. Yeah. Which is unfair. Nyake nyini, wosoka no chwa lono gamba real and being unfair to myself. Therefore, let me go back to my drawing board with my neighbor se waka, mchirowoze eko, ndabe what to do. For us, we as government tracking zo gamba, we need to ensure equity and justice in this country. Therefore, if you happen to go to court, of course you're looking for justice. However, we've been together, me and you, we've discussed and negotiated, and but being that I want you to understand me, we reach at a just conclusion. What about Wanti no one Chaguba? I will be dead to Lumuko, never to Funabu in Kanye. Wanti together on a Google and Nanoli, Omogago, Google and above Olinga in a saint, and again a bribing of Alamuziba, police, you know, Nakumari Zango, no Takari, but in Gobi, Konega in Nanini. A Chamazima, we looked at that. The two gamba to President Museveni this time round, Yagame, this in his manifesto, in our manifesto, this Kisanja. Our priority number three, as I said, ensuring justice and equity. So when we talk about ensuring justice and equity, we Twamula the one of recent recruiting Abalamuzi Abalaga. Ayongera koku manpower, Abalamuzi. Nabo ababadde tebafuna justice, I think bagenda kuba balowoolezebwako. Then for us tetusobola kugenda nabo abagamba nti bali mu kubba ebintu byaffe ne tutabayamba. In security we said we are going to protect people with their property, meaning that we are not working on protecting our fellow Ugandans with their property. We agreed and we have gundi chetu ino kutokiliza mtibana Uganda tebabi kwa kota kari yawe. That's why we are ensuring justice and equity in court. However much we are protecting them, na ye tetuagala kuyingira protecting anga tewali mula gundi ya chiyama antateke denti netakari ya A over B. In the two government now, let us be with equal opportunities. Omufuka vene equal opportunity kuti wabango inacho ya gala ukola onomu kate chechimu, you have an equal say over something. Nte taka weliri, fine, what do you want to use that? Enda wabana watutu baenga tebabele nataka nguli mwana wagamba nondo. Tunaweza mchari mwana mwana. So, itaka wabamunga bayi tuli. That's the way how we use to protect them. But for now, we come in to wana wabamwade takari. You want to use it for production ventures, we allow you can go ahead, take a coach or yagala wa farm you have your money, you can do that. Tewali chikugana. Kati baganda wafi, abamu wano banabia ufuzi, wabamu wanyo kogele nyo. Muganda wangagami eti,
President Museveni atulageji ya jeyaja echapa ni hawa natuwa wachusa, echapa bie. We know in this country there is government land. Era government land ezimu ziliko makomera, ezimu ziliko amasomero, ezimu ziliko amalwaliro, ezimu ziliko modernized farms whereby people go and study. Kati, mwagala ekintu kiberawo ki redundant without that, being that in use. No, without being in use. Now, we all agreed with other Ugandans in Tulina Taka Eriko farms, for example, Wogenda wane Wakiso, Wogenda Gayaza, Waliwo Etaka agricultural farm, yeah, where people go and study. Waliwo Naro is a very is a chunk of land. Liyao kuliko iza nubo wenda kukubo hizo gamba mundo kwe kuliko. But down there, waliwo pigare, waliwo poultry, waliwo... Kagamba abantu je, abana jibagene basomela. Yes, abana jibagene basomela. Ama takamaji getu ina mugwanga, agari kwe gati. But don't na tell... Na yesonga yetake nilu wache kute government ya riba. Means the government... I didn't say government, I said President Museveni. Fountain of honor. Eh? The custodian of the properties of the people of the Republic of Uganda is the thief number one, because etake lyali erya government of Uganda lyafuuka lya Museveni yo erikabuta esireferensi Gomba. Etaka lya government weriri tewali alibangako nsobola omwoyagala kutwala kabanyo. Mwami chagu tuchari kunsonge eno ya bagagu kubanti mureporto mchara omulamuzi Catherine Bamugemeriro jewa mkulembeze wigwange la ya tegeza nti abantu bana abagaga bafu na mataka ganonga ba isti dedana mikone mitufu nienga bako zese zobu libo nguzi nienda kusoka nsabe producer mungabako zese zobu libo nguzi nite ba ise ok bagenze mofise zine bafu ni mpapula angazezu nienga ba bribings echapa chitufu echape chasoka wechidi nina wafunye mwe echape angela na chochitufu okay. Katingela soka nsabe producer soka tuwe video yomu chala Judith Nabakoba unono katie minister wa lands wali agenze ate mubendo kulaba ngaseto linge nsonga ya batu wabali wagobe wa kutaka tuko mewu mama bela muzade richirwani honorable MP honorable mama nakazibu mubere wazade jetuli apa wo ulira yagenda maso ga president ngakulembeddwa honalebo bend na mugwanya ngakulembeddwa honalebo na muganza ngabagenze president akoye nduru za wano amuwe center ave ku bantu bwe batu ka maso ga president ne president namugamba mumpe chapa nava yatunula wansi nge chapa tachina era honalebo minister mama abantu bonna bagenda okujjano ngabagoba abantu ku bibanja mbababa goba ku public land abo tutugenda bakiriza na kubugumiza awo katebe wana abo manyo mchala bakusuli dabana munana musaji ali mukomera tuli ku kibanja oli ku poloti olumbirwa 15 no kagoma tuli mamu forest eriye yo bujala tutambule mairo munana oyinokera 10 nemu ogenda oli meka goma okamwa akogule muogo wa 10 mukana wa 5 nyanya za osoba kufuna abana chebana alya era tubapakasa ntitugenda kuchalumu mubalabe nga bejeredde. Kwechiba chetagisa kora reshuffles abantu abalude mu police ne before we bakoleramu tuyambe chikolebwe tufune ku bantu abapia abagenda okwa respect bamanyati government yene eriwo olwa abantu bano EPC nkoye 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 okuulize ekigambo trespass nkoye muli wenda kampuni ya trespass yani oyo omuntu wa trespassing atya ku kibanja kye oba ku nyumba ya trespassing ira watya aba yajja watya nga nanyini takatalaba really buli lwa bangala okwata obudde bateka trespass gamba osiwo webyettaka ekigambo kya trespass akijje mu vocabulary ye abantu bwe babanga bali ku bibanja byabwe bali mirako bali n'enju zaabwe saagala kuddamu kukiwuliza ateke mpuliza anti nevude wano muze ne muyola abantu DPC ojja kumendegera sagala kuliza kigambo kyonna njakuvuka nkomewo tubikolere wano mu lwatu batubulire tumanye ani gwe tudiringa naye.
Ate nsonga yataka munange nga bw'olabye omukyala Judith Nabakobo nono kati ye minister owa lands era nga naye ku nsonga y'ettaka bwe yali ayingira ofiisi ye ate yategeeza nti ebimu ku bintu byagenda okulwanyisa ate kye kibbattaka mu ggwanga lino eri Uganda mwami mayanja tukyali ku nsonga yemu owulidde LC5 ng'ategeezaawo nti ensonga eno abagagga omukyala ono omukyala Nava yayita yaita mchala na muganzo kulaba nti securing takali era bwe bamuyita okumubuuza ku nsonga y'ekyapa ng'ekyapa takirini ebigambo bikuweddako mwami kyago mbadde manyi ogambi sorry ndabika ngoze mwensobi wobanga olina ettaka lyewagenda ko mu mukyalo ekyamazima you not entitled to be on that land bwamalako emyaka egisobaebebazikako jajawo yes ebyo ebyemyaka byugamba nti myaka emeka you not entitled to be the, you not the owner nze ngambye nkwatirwako tebufuuka bumbo bwa naye mumateeka bwamalako emyaka egisukka mu 10 nga wajo emyaka egyo gyogera nti bw'oba wagenda ku ttaka nannyiniro n'akukkiriza olituuleko bw'olimalako emyaka 12 bw'obanga wajja kiro anti mukyala Nabakobo agambye mugamba trespass olibwabangaNabako haweewummuzeeko no bakubuuza oli yeseeza atya ku ttaka lyo gwe nga tomanyi n'amalako emyaka 12 kiri kye nabadde njogera nti entalo ze tuzze tulwana za creating aba upset landlords I can state without contradiction timwacyoli waliyo ba landlords lyo abatudde nabo by virtue of the lutalo lubaddemu acholi sub-regioni nga baddukayo ebbanga lutalo gye luyinze ba creating economic systems eno gye bali therefore it is difficult for them to go back and reuse their land do you know what is happening in acholi as I speak right now ettaka lyabwe lyafuna bananyini lyo abapya iriga mwami kyago alikomye wewe was that an information yes thank you kati omanyi madam Nabakobo mwagala nnyo ebintu bino ebyettaka abikutte Kanabwala kikazi kikulu naye kati kikazi kikulu bw'oba otuuse awantu awali abantu bwe batyo nga buli omu ansa yeegamba banyagako ettaka lyange siina we nnimira semanyi ngenda weeyo omuntu nenkomawo nengulawo muku wa bitaano ne mukene wa bitaano ekyamazima atalirina kubanga lino ettaka lino wobanga yiye enkola gyokolera ku ttaka lyo ng'ogenda n'olimira omuntu n'ofuna muwogo wa bitaano ne mukene wa bitaano ettaka lino litunde kubanga telikuyamba era ntunda yaze ku ttaka lyange gwe ettaka likuyamba endowooza y'aba capitalist yeeyo naye oyo omuntu akugamba nti by virtue that I was born a Uganda ezimu ku resources za Uganda lyettaka I have an entitlement regardless of my social status I'm entitled to the resource of Uganda which is that tolina kamyu yadde nakanti osobola okalundirawo n'obuwuzi buno obwebitaano tobulina kati nze njagala ombuuze ettaka olyagazaaki bw'oba ng'otuuse mu eyo levo ey'ogenda n'olimeeri ku lusozi ng'ate olimira muntu n'olima n'ojja n'ofuna muwogo wa bitaano wiinoveruweebanaye bannayuganda namwe mutulekemu obwavu buli ku gwe muntu na mutwe gwe ettaka olirina ky'ogamba muwogo otosobola musimba ku ttaka lyo tosobola funa miti esatu egyamuwogo gy'ogenze ng'oli mu kutambula n'ojja n'osimba ku ttaka babagambye ettaka muliveeko temukyakkirizibwa kuba kwemulimirako byonna batuleke ani bano ab'okulwera abeesinza ku ttaka bano for example namugongo wa baveeko ettaka bayhewa mwami kyago banga tetunadda ku lyaleero tusooke tuddeyo wali kulyemubende wali mukyala Nabakobo wabaddeyogerayabagambye ekigambo kimu omuntu yesinza Nabakobo yabadde mu balonzi teyabagambye mazima banga yagambye this trespass Nabakobo tamanyi kigambo trespass kitegeeza mu anti kati
Je ne sais pas si vous avez un ministre. That is political. Mchara naba kobo genda mu bantu abali aggregated party. No bagandi tomanyi kigambo trespass. Tiyaga yambi. Tiyaga menti tajimanya kangi akoya. Trespass. Eh achikoye, achikoye kigambo. Chobola bayabuzi zancho mtu yesenza atya kutakali nga tomanyi. Yes, nina bakobo. Olina agamba police na police ya gange. Land trespassing. The trespassers on the land. Nagamba trespassing. Baba chaveri sange baba liba gobe wakutaka. Na ya veri sange na katipu wano wazoli ya ita kuze takeri. Just mtu kwa mtu wano gamba. Na ya mchara lini ya. Chagu banso nyuangu. But what to discussing wakutaka. Waliwo angwa jemle semu ya government failures. Nze njagala kukirizi ganyane ba mgemele hili. Tiechizi mu Uganda. Chaba mgemele ya gamba corruption. Nze nagamba, nagambi enti, corruption is number two. The basic problem was we did not plan. Kati, bamugemerele nteka stamp ku assertion ye ya corruption. Na ye, the problem with this corruption is that, avali no kujituluwa nako, bebasinzo jifunamu. Mukampala wanutulinaze baita departed Asians properties. Wachulida? Katonda mulungi, katonda mulungi, tizaba hindi bako maunte gira. To the extent, yari nanyi nisomero liyange mwami mwonge. Yari nanyi ni Kampala Senior Secondary School ku Nasa Road. Yari omu kuba benefactor ba property zaba hindi abako lachi, abagenda. Na hiye, bamu busa njaba hindi bako mwabajia kwe dizeli yao. Na agura kumwanga tu nazime somere dara. Na ye, embazi ya Asian properties, bana Uganda bangi tebate gira. Nti, President Museveni ya komia waba hindi, na abadisa properties, Uganda government ze yari ya sasura. President Museveni ya ino kubage hindi ingila bana Uganda, dirwe singobu runji. Aba hindi bana aba singobu njiwe bali bagobwa. Bali hindiwa properties za. Never come out. Katowala na mkosase gino mbiogira kubanga kosase komitee vade mikono jabe FDC. Manye lisuka kubiliporting kwa mauli. Aba hindi batobo naba bi Uganda. Okumari baba deza properties. Okutusa juzi government ye mwe ye julude. Nereta okufailo okuneno kuragantia abuli muhindi ya ina property wanubamu deza set. Batu bie banga dele biba deli achi. Mo investigation niza kosase. Zonazi umuli degu. That is why ekizibu kyettaka with corruption nga abandi badde batuyamba okutwa administering ettaka ate be bakyasinze okwetaba mu kuliga otaanyi tekisobola kugwanira ekyandibadde kikolawokolako tisinga bavudde ne baplaninga nga abazungu South Africa baplaninga kino kijja kubeerayo mines ne bakola ne settlement z'aba mine because the factory to start debris wamu. Nete tulooza angakawa wako na mfactory babela wu. Katibwe babela mkatanga kutaka liye makerele. Mba mba tudewa mamichabu. Na inga maliriza, na chino chabu bachitwale. Okuveda neda, abantu be Uganda, obane mu Uganda. Government meyaji angane proposal enuji. Abantu ba wange taka kuwelele. Makerele ne mulabu, etaka liyali li abantu wa nanyimu. Newe baba somera ku project efana na wetu wali wayo willing. Oruwa lewe baka ya na kubavali wa razonga, bavali wa babi. We wale Uganda wa. Na ye, erienda, nempisa za mwa na Uganda. Sibiye mwa. Se wali mwa, mwa kugambi, akange kati na kaife.
omuntu abaya galabiri nakake ngakake ngakake alemega mu chiriwa maira akaenda kwa insulani hizi kwate kola bo basije chiriwa ne buganda si kwa insulani nao abeyenda makerero bajwera yo murabe bajwera yo abana yuganda bali batini the population osoka no jitunulira ate ne takali aliwo nze buganda kati omuntu wabagenze for example usoga na gamba ati etakali no wetuteka ko hospital na yenga hospital eno egenda kuganyulwa mba na Uganda bonna ekyama zimewaffe nga family tukiriza kubanga distance etaka weriri ne n'abantu abagenda okuganyulwa mu service nge twaire balizimbyewo bebanji so ne mukulu ogenda oli musanyufu nti naleka kutaka lyaffe twakiriza ne bazimbako eddwaliro oba ne bazimbako church oba ne bazimbako essomero eriyamba abaana kyekyo ekyali ku Shimon n'oteekawo kingdom lwakuba nti oba oyagala sente ez'amangu buyaguli naye abaana b'eggwanga b'okyusiza emitima n'abo abaasomerako ku Shimon oyinza okugamba nti nasomera ku Shimon bagala essomero lyasaanawo twali twetegekera choga eyo woteri yalina kusulako abapresident naye basuzeewo kuliko be MP webatesezza omanyinga munaku basasula nende bino byakibbi mwami kyagu webozimbye ogambye byaki parliament ya Uganda temanyi kuplaninga temanyi wadde okkiriziganya na assassin gye natandise nti obuzibu saababbi ate kwetugoze ebibuzo bino ogambye corruption nze nenzikiza nengamba yes corruption is there naye corruption can be fought by you and me ogamba nti ozimbye industry or factory ozimba factory ogamba nti abantu mujje muzimbe mukatanga mujje muzimbe obuyumba bwa morokwa mulina mugenda osula muzimbe mu ntobazi muzimbe mutaka lya government ozimbye factory zijukira mu covid nga amazzi gatandise okusembera mu bantu abantu be bukasa kirinya mu bitundu byeyo bali bekalakasa nga babagamba nti bave mu ntobazi ne bagamba nti fete tugenda kuvaawo tulina n'ebyapa era ekyawaliriza minister by then omukyala Betty Kamya yali minister wa lands ebiseera ebyo okugendayo ne bamutegeeza nti ffe wano tuludde wote tugenda kuvaawo ebyapa tubirina amazzi gayinza okuyingirira nga ntobazi ekituufu kubanga Kampala yonna tukimanyi eri mu ntobazi okujjako obwo obusozi obutini obusozi obusozi obusanvu obukola Kampala naye Kampala nga yo awali industries ne factories ffenna wetwenyumiriza Mwami Kyaguba omukyala Catherine Bamugemeriwa omulamuzi bweyali awaayo report yayogera ku bintu bingi nnyo yayogera ku threats ze yafuna ng'akyakola kakiiko ako n'omukyala gwe bayita Maama Kayunga omukyala Aida Nantaba naye bwe yali minister still naye ku nsonga y'emu yafuna threats ze zimu ng'atiisibwatiisibwa abakulu bano oba abanene okiwulidde naye ate abantu bano tubalabyeko nga bazze bakola ebintu by'osobola okugamba nti bagezezzaako okulwanyisa ekibbattaka naye ng'ate bano ba government officials oba abanene oba abagagga babatiisatiisa okuba nti balina okuva mu offices ezo at least zibeere occupied n'abantu abatagenda bali nyirira because of the total peace that we have in this country Uganda wangajyo agisebera peace in abstract the total peace in this country people are enjoying the president can steal government land because of peace everything can be thought of nebikolebwa nga buli omuntu ayagala in this country era omukyala Catherine Bamugemeriwa bwe yali awaayo reporting awumbawumba yategeeza nti the land question has not been answered yamala emyaka ebiri kitundu gy'emyezi 30 probe yali tanagimaliriza naye waliwo yamukuba ku mutwe nagasi nyamanza wachana hiyo naye akakiiko k'omukyalo ono kaali kabiri ebitaano byatakolingako
before going awantu awamuwe baamulemesa ne bagamba asoko olinde kiri kiri to nakimaliriza lwaki oze wano soko malize achale yatukanga nokuita abantu nga tebatajja mu tebatajja oyine misanga chikwe tumieko bikume bibili na hiyo chayagala kugenda kunaliza musango mulalo kuletoga soko malize no terms of reference ze zali zigamba soko malize misanga jine chikwe jili wano ekipending ba mgama ate oyina kumala oyina kusoka kumaliza jine malago nolokoma chokamba as oyina kugenda mgenzi ngo wandi oke etakandilabye era ndetaka muna isiri lyo etaka ino lya gundi oba oyiwalicha ko botingo wani kangogera that's the report we wanted. How do you want to say? Do you want to say to that? The guardi gua kuli pro ya kuli. Yarina buli chini. Yeah, it was a probe, an investigatory probe. Yarina buli chini. Yagenda ngana buza kuli no na filing. Na buza kuli no na filing. Yes, angalau chesa bora kula report ya kwa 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 Wewe tambula na ye. Aliwa ino ina. Yali yesimyo ruhingi. Ukatiko yali po. Weba mbaka. No, ati ndi mkuma. Okumuma kandekisha kizanti. It was not part of the pro. Kati ugomeli mkwo. Was it moving, working with security, working with police, going with our prosecutor into the field, paying them without doing anything? Kubuza, aha. Yes, should we send buli anageza, buli anageza, mami yali po wadi. Mami chaguba. Buli anagezangako kuvayo okufunga okulwanyisa ekibata oba okulwanyisa abantu abagobebwa ku mataka threats zino ze zigenda wangu okubalemesa nti kati ensonga yokujaka abantu ettaka tugireke omuntu wawasa sigale nga mongoze mu gwanga sebo omumbeja nze okuveri n'ombuuza nti ekisumuluzo kino kikyo nekugamba kyange n'owandiika ekisumuluzo kyakyaguba Robert n'ogenda. What are you solving? When Kugama and Sichangi Naye Chamayanja. No Gamba, eh? Okay, excuse the chances there were no Chamayanja. What are you solving? Is that why you are paid? No Gamba, please. By the way, Robert. Wano gendo wa abemu kuru so land question eno tujiveko telibera telibera answered okujja ko ngamwe banayikanda mutegedde nti mutufe takalino abantu abasolvinga amataka by the way bananyini mataka Robert so tamuli mutaide ya sindike kwa president Museveni chairman wa NRM ekibiina ekirimu yinzi president Museveni tamuwanga ko tamulira president Museveni tamwandika akonti gende namanze Ngorokati kwa ndo uyiza tamkama akonti bamgemerele gende na manze bamgemerele gende kata kwi bamgemerele gende wano okuja ko osanga mu nze chaku analeta omusango gwange mulands etakali yange lilika moja kwa situkira noja no tuze njui zombi no tani kwa kuno nyeleza no bagamba na itakali no so in your wisdom you think President Museveni appointed an incompetent team not that to do a crucial not job that. President Museveni did not allocate the different types of land that had quenzi. No, there was a problem that the president okay mwamicha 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 appointed someone incompetent according to you no to go and look into the land problems. Look. The quiz. The word yeah, is man, what is look yeah, into, yes. The land. And the land. Na kola report na juo mkulembese wa bank. President Museveni kati kusolving a problem zino. Ya waka magani look at, into this and solve the yes, problem. Yes, it's right. Because sorry, mamichabu. Awobo simba katitusaka tunde wa mwamia. Come with a conclusive report that you've solved the problem of land. Now. Kwa ufunde yu na ugamba bine mye. His Excellence, the issue of land in this country needs your intervention. One. The issue of land in this country, there is a problem. What are you going that to do? That report has the commendation. Katudeyo wa mwami mayani. No. The people who are recommending
Mwami, yeah, I am sympathetic to bantu ababadde baina service track record enungi nga bamugemereire okuba involving mu bintu ebinene nnyo nga ate biwunya nnyo. Ensonga y'ettaka mu Uganda, especially under President Museveni, ewunya nnyo lwa nsonga nti abantu gye bandibadde banoonya obuddukiro ate yewava ebizibu. Bw'owuliriza, bw'oteeka okutuuka ku ground n'owuliriza ebyekachachi y'endeeba n'eri ettaka ly'ewa, baani ababadde basula mu bivere? Abelusani. When you put your ears strict to the ground, eh, you will not fail to smell the office of the president. Mami Chakuba, interest yourself in issues of protein in Kampala behind Belvedere Plaza. Eh? It's a land, a protein, your custodian property. Now, kwa sasa ya jikiri ya linga. State House ne office of the president ne wandikira kwa sasi. Ejiga nti investigation izi munsonga za ownership ya property eno tezinnagwa. Na imwe mubakiri alinzi na raising issues ze. Kwa sasa ne sazamu clearance jali ekoze ku ownership ya takeli. State House ne lagira land protection unit to carry on investigations. Ne ordering anti status quo ku ground esigalenga wechi bweli. As I speak now, it is in the chili floor yakuta as investigation is going on. Ne, okuzimba nyumba ekapalo kujitu sa floor yakutan, ofuna demolition permit, ofuna building permit, ofuna approved plan, zona zikolewa agencies of government. That should tell you of how serious the problem is. The problem is serious. We need to get credible people into offices of state. The current holders of office of state are thieves. Berwanya rwanya mutalo rwechinana to create this crisis. Entalo zebaseba rwana zaletao zagenderera kuleta instability ku land ownership. Yovoraba njabali musiko bonna balina branches enene mu katokolido. Ate katokolido lyeryali edwaniro lyabwe. Ntegerekese. Lastly, the solutions are now scientific. Kitu cha sobala ku draining am traditional jaji abwe yafa simanya nayamba ko kabaka mwango ko okutta Huntington ne chifuluba. We can't get solutions in the historical perspective. The way to go is a scientific remedy zenayo gedeko. Education katuigirize buli muntu how to see an opportunity mu Uganda. Number two, planned agriculture and industrialization together with urbanization. Wachulida, jitufuna abantu abagenda okola makolero nga balina gye babeera. Tufuna obutale obutegeke. Naye watunaleka ebyenfuna byaffe ebizimbiddwa ku ttaka bitambule nagalale ng'asinga sente yafuga ng'omugagga tasingwa musango. Tugenda kwete mejambia oreta. The solution about land, we can't go to South Africa because for them, but that's what extreme degrees. The example that you mami I talked about the planning element that the apartheid regime did. Okay. Basi mebibuga never planning. Nebazimba industrial belts never planning ina. Nebazimba agriculture nebaliserving ettaka eryokolera ka agriculture nebali demarketing abulungi. Mu Uganda osanga farm ngerinanye factory. Wachitegede. Osanga resident, osanga residential. Atakamba wali ne gata wano ne baka processing ane bafuna mu yogurt ne bafuna mu amata go kuunga ne bagatwale bwe. Mama yango sisobola gata. So there's no problem with that boss. Mami chagu wafiwa watu lani. Mwine taka, nemuzimba ko factory. Nemulima ko fruits. Zemugendo kulikiza mfactory. Mwogende semoto. Sibu la watu lani. Factory yendo gila ko. Esa nusa viuma neri mufamu lani. Mami mayanja kadeko. Kadeko na wili. Sibu la watu lani mami chagu. Mwana mugana nga wada tu gamenti. Industries. Zafa. Neva jita city right now. Jinja being a city. We are going to embark on industrialization, or rebirthing
taking back what happened last time. Omwami Rogers tulia habwe ate buli kyonna ky'olabye kibadde kitambula bifaananyi mwami Mayanja bw'omulaba keno n'eri yabibadde mitambo n'enjagala okwebaza omukyala abadde ku kamera omukyala Anita Musimenta abane thank you very much omukyala oyo tumuyita Mufagani era nga tumwebaliza ddala kyonna kyakola ky'amaanyi y'omundooza ku bafagaana abajja mu ggwanga lya Uganda naye nenjagala okwebaza director omukyala Tenjo Teddy bw'olaba nga batusalayo nga shot enaggwa director munanga abagamba nti gunzika njagala okwebaza era nga njagala mbagalize weekend enungi temusiba olunaku olwenkya snap talk w'erinnyo saawa zigenda kuwa 12 mpaka saawa mutogala relationships so temugisubwa mubere bulungi mwera. The Alternative Dig Talk. Real issues, real talk.